Poliisi eyimiriza olukungaana olubadde lutegekeddwa gurupu eyeeyise UID olubadde lw'okutandika olunaku lwaleero e Nambole oluvannyuma lw'okufuna ekiwandiiko okuva eri omukulu wa DP pulezidenti wa DP Honorable Norbert Mao ng'ategeeza poliisi nti ekibinja kino ekitegeeza olukungaana luno tekimanyiddwa ng'ate bo ekitongole ekya UID kiri wansi wa DP ne DP ng'ekibiina tekimanyi bantu bano abategese egambo ebyo nabwe mbiwulidde ne ntegeera nti no poliisi kaakati ezze mu byabufuzi naye bw'eba esazeewo okujja mu byobufuzi tugihandolinga bwe twandolinga bannabyabufuzi naye bw'ejja nga poliisi yatujja kikwata nga poliisi nekyennina okukakasa bannayuganda nti olukungaana lwa Uganda Young Democrats lwatandise dda ne wenjogerera kaakati ba delegates bakunganye